Christopher Okello Onyum bannayuganda beemulugunya bakambwe era bwe nabadde gaba nga bakambwe nnyo baga nti sebo omulamuzi ne tubeera wano ne batuwa n'obudde tugenda kudda mu dakiika nga 3 ne tutwala essaawa nnamba mbu omutemu teyeewulira bulungi mbu simanyi tukomaawo tweyongereyo Haji byatandika ddi bino okukwata abatemu bwe muti ng'ate ab'ebyobufuzi bo mubakwata mu ngeri ndala. Kino kyongedde okwoleka nti Haji abatemu baagala nnyo mubabiibiyita nnyo okusinga abo ate abalina eddembe okuwagira abo batalina ndowooza yeemu nammwe. Okyogerako ki kino Haji? Ekigambo kyokera ekisookera ddala sirimu mativu ku lipoota y'omusawo. Omusawo alo babadde babiri yakebera anti babadde babiri Haji, waliwo n'owa poliisi abaakobera Okello badde nsaba bafune ku another expert bakebera Okello. Nze on my side Okello simulamu ku side eyange ndaba Okello oyo nga simuki. Bubonero ki bw'olabirako Haji nti simulamu? Osinziira ku waliwo ebintu omuntu by'oyiza okwogera yattako dda si kusoose yatta ku muto we okitegeera. Enzija gye yavaamu America okudda e Uganda nayo yeewuunyisa bazadde be kuba yavaayo buvi okugenda n'agamba ngenzeeko mu kyalo njagala kulima. Omuntu avudde mu America ng'abadde yali akola kinga Nansi si bwe kyali omulimu gwa Nansi mu America ne Bungereza mulimu gwa maanyi nnyo gusinga dokita akulira Mulago bwe guli era gye gimu egisinga okusasula. Mulimu abafuna ennusu $5 buli ssaawa okusinziira wabakoze eki. Kakati omuntu bw'aba n'obwongo obusobola okuva ku ogwo omulimu akomye nti nzizeeyo kulima nakyo waliwo ekibuuzo kinene nnyo kubanga ssente ezo zenfuna eri zinsobesa bulungi okukola faamu yange wano. Kiteri muntu agenda America ng'akola mulimu ogwo n'osoma n'otwala n'obudde kubanga tiyavaano nga Nansi yasoma busome. Ekyokubiri yali driver era nagwo omulimu gw'amaanyi. Driver ng'ovuga emmotoka ennene ng'ova mu state endala ogenda mu state endala obwo nabwo bugagga. Nze najjaawo nno wempakanyiza abagamba nti Christopher omutwe tegukola driving license ya America. Ateeka okuba ayinza okuba omuntu obakuwa ng'oli mulamu ne gukyuka. Ogenda mu America nga muto we yamutta. Exactly. Kati obulwadde bukula. Obulwadde bukola ki? Obulwadde bukula buyinza okukula nga tokola ki? So ebintu byakola n'okutuuka okusaba nga teyeefiirayo kyekisookera ddala. Musibe kale alabika ngo mweralikivu ne byayogera aseka n'okusekanga. Kakati omuntu afaanana bw'ati nsigala neewuunya n'ekyo kati kivuyeeko. Haji kyogamba waliwo pressure ya gavumenti okwagala alipoota nti baagize nga pressure basukiddeko baleme kugamba nti omuntu ono yali nakyo gavumenti erabanga kyefunamu nti gavumenti efaayo nnyo eriki abantu abafiiriddwa abana kubanga abaana abattibwa baali bato. Olina okulinga emitima gy'abannansi n'abazadde baabwe nti era kale bamukoze ekyo kusinga omuntu ali eruzira ekooti nga bwe zitambula. Kati bwe yali badde agenze eruzira ennaku 365 yali badde tannadda gwe mwaka irimandi. Kakati bano abantu balina ebigambo bingi baali badde babukola ki beebuuza kabamutryinge bamukuba amasasi ensi ekole ki ekendeere naye interest eyo gimufuna mugifuneko ne ku balala. Okufuna college ey'okunoonya obwenkanya eri abo abafiiriddwa abantu baabwe mugikoleko ne kuba muwanga kivumbi. Soke tulindeko okujja kwawo ekyomutwe soke tukyexamininge. Era bye bimu ebibuuzo bannamateeka bye baabadde babuuza nti omutemu omuguwa eddalu oba omuntu obwongo obutakola bulungi n'agenda mu maaso ng'endagaano asogisoma n'agitegeera asobola okunoonya ennyumba n'akola atya byonna ng'abitegeera bulungi. Obulalu bwawukana. Abantu abasinga obungi we are mad people but twawukanya bwawukanya bulalu. Daily Monitor yafulumya Savendos emyaka nga 3-4-5 emabega aga nti buli omulalu level ye yawukana. Omuntu asobola okubeera nga mulalu nga tasobola kweyambula asoma akola n'odiringa naye okumala emyaka 5 n'okitegeera luvannyuma nti omusajja ono kukyanga tandika okukola naye mulalu. Naye ng'ebintu byonna abikola ki? Ng'abikola bulungi. Naye mulimu bw'ojja n'oga nti naye kano twali tuwano alina engeri gye yeekyangamu noga tulina lutwali wano naye alina akantu ke yakola ki? N'ozzaayo n'okalaba nti akantu ako tekaali kati. Kakati levels y'obulalu zaawukana. Mulimu akazoole, mulimu obulalu obujja obuzzi tubayita akazoole n'amaguka ne kamukwatira awo ne katya. Mubadde ne musanga omusajja abamusibye emigwa mugenda okujja nga
yali mu kugabula abantu nga nti wa sai kumuyita omulalu ngali mu kugabula abantu ngakujjukira bulungi Muhammad oli otya kati obulalu nga buli kimu akijjukira obufaanana bwe butyo twalina Okello yalinga mu paaka awo emyaka gy'ensanvu nga talina kyakola bantu nga wali awo mu paaka namalawo emyaka mingi so obulalu bukola ki eriyo abalalu abagwe bulalu ne babasiba n'emigwa ne babatwala n'ebitala ne babakuba n'empiso kakati ekyo nze kyendowooza mu Luganda kye tuyita ttembo okuyita ttembo kati ekintu ekyo kifaanagana mu okuddamu okukitunulamuko okutunulira omusajja ebikolwa bye tebikakasa nti mulamu naye nga abasajja ababiri abasawo abakebedde omutwe gwa Christopher Okello Nyumbo nange obumanyirivu bwe balina bwa kikugu buli waggulu badokita bonna abali mu ggwanga Uganda tewali dokita ayingira Mungereza ne bamuwa mulimu abali ate bonna bamala kusoma baddala ku bwannansi bannansi be basomesa ekyo tekyandamayininga ekyo kyekituufu obukugu abasawo baffe bagenda e Bulaaya batono ayinza okugenda naga nti bamuwadde omulimu agukola yadde Japan bamala kuddayo kukola ki kuddayo kusoma abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe sebo nsanyusa okubalaba amannya agange yeze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaase enamba yange yeno eri 0701763711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monsi buli omu alina ekirooto kuba kuwaguza kulafuubana n'okulemerako okutuuka ku buwanguzi ddala wamma ggwe luba lunaku mulindwa okyasobeddwa ekane mu kibira nga weebuuza omuntu omutuufu anaakutuusa ku makula g'ebirooto byo oba okooye kuferebwa kankwanjulire aba Brand Pro Property Services Limited abeegulidde erinnya mu kutuukiriza ebirooto by'abantu ebyekuusa ku ttaka bagula wamu n'okutunda ettaka n'amayumba ku buli luguudo lwa Uganda wamu n'okwetooloola ensi yonna mu mawanga agatali gamu nga USA, India wamu ne Bungereza. Tulina estates eziwedde okuzimbibwa. Gano makula bukula weegulire ennyumba ey'ekirooto kyo olwaleero ku bbeeyi esoboka. Naawe anoonyeza okupangisa tuzirina ng'ate tusobola n'okukulaakulanya ettaka amayumba oba estates zo ne zeegombesa buli muntu. Oyagala saveya oba olina ekizibu kyonna nga kyekuusa ku ttaka bitukwase ng'osirike. Tusangibwa ku MT House ku mwaliiro ogusooka Room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Muguluma Empire. Osobola okutukubira oba okutuweereza obubaka ku WhatsApp namba zaffe noti 776 noti oba noti 783 noti 79 ne ku website www.brandpro.co.ug. ate mwe bankuba kyeyo ebyammwe byateredde anti osobola okugula poloti oba okufuna ennyumba n'okomawo nga buli kimu kiri malidaadi saana. Sebatuka abafera olwaleero ng'okolagana ne Brand Pro Property Services Limited tutuukiriza birooto. Ebyewuunyisa ebisesa naye ng'ate tebisanyusa byongera ogenda maaso mu ggwanga Uganda. Ebyomutemu agambibwa okubeera nga ye yali emabega w'okutta abaana abana ku Gaba Childhood Early Development Center. Bikyayogeza bannayuganda bangi obwama, abalala byabaleesedde obusungu, abalala basabye edda gavumenti emubawe bamwekolereko olw'ensonga nti yo etiitiibya mutiitiibye. Bingi nnyo nno ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Ekyeggaba kiringa akamu kwako akabonero akagenda mu maaso okufungulafungula n'okwongera okulabisa engeri gavumenti gyekwatamu ebintu munda mu ggwanga Uganda. Essiga eddamuzi bannansi balisimbyeko nnyo olukongoolo nti engeri gye bakuttemu ono agambibwa okutemula abaana ate bayinza okubeera nga babiibiita mu biibiite. Omukulu afuna n'akadde wanywera ku mazzi
wasabira ku Penny Court neeyimiriramu bw'abeera nga tawulira bulungi n'agenda mu maaso n'asaba kooti eyimirire n'ekoma naawe enkya n'eddamu buto nti ye tawulira bulungi naye nga bo abali mu nkomyo olw'emisango egitategeerekeka emijweteke bangi nnyo tebalabangana ku mulamuzi bangi nnyo abaasibibwa olw'obukoofiira bwe NUP abayambala ebyambalo ebigambibwa okwefaanaanyiriza ebyamagye bamaze emyaka kaakati wajinda bagenda mu 7 mu nkomyo nga tebawozesebwa naye nga tebaweebwa na bail bangi babuzibwawo nga niwetwogerera olwaliro famire zaabwe tezimanyi gye bali naye nga ye Christopher Okello Onyumu ono ssebo yatuuse n'agamba n'ogwa omulamuzi nti I feel I'm unwell, I don't feel like going ahead with this case. Ssebo omulamuzi n'agenda mu maaso n'ayimirizaamu olutuula era n'alwabula n'agamba nti kale ojja kudda enkya omutemu waffe tugende mu maaso tuwoze engeri gye bamukwatamu naye ba Eddie Mutwe Besigye baani okuvayo okugamba nti tebeewulira bulungi gavumenti ebyo tebiraba kale olusirika lwa NRM lwakomekkerezeddwa sabbiiti eno etandise twakitegedde nti buli omu yavuddeyo n'obukadde 2 ku obwo obwatutegeezeddwa 10. President Museveni yafundikidde olutuulo olwo nga buli mubaka wa palamenti omupya n'omukadde ow'ekibiina kya NRM n'abo abali ku bwannamunigina naye nga era balina akakwate ku kibiina kya NRM bonna baakufuna obukadde 10 beddu gennafunye galaga nti bavuddeyo n'abiri bukadde 2 omugatte gwe twakategerako ababaka 307 kati we tubeera nno bwe tutya obuwumbi obusoba mu 3 bwandibanga mwana tubugenda kuweebwayo abo just beekubeko nfuufu naye nga we twogerera eggwanga lirina ebizibu biyitirivu nnyo kale tujja kutunuulirako ku nsonga ezo zenkulu ennyo ndowooza eziriwo olwaleero n'ebirala ebyewuniikiriza ebisessa naye ng'ate tebisanyusa ebigenda maaso munda mu ggwanga Uganda. Ndina ekitange Haji Muhammad Kizito Kaloole bwe tubeera ku mukutu guno ffenna okubeera ng'ate tubawa ebigenda maaso munda mu ggwanga Uganda abali emitala w'amayanja twongera okubalamusaako ate ne tubeebaza gyonna gye mutuusaako engalo mwebale kugoberera mukutu guno okugabana obubaka ssaako n'okusubscribinga era mbeebaliza ddala era temujjanga okwo kale awo no we tujja okusinziira tulabe tujja kwogerako ku kya open court oba mobile open court ebiri eggaba eyo Saalingeri Yasulukwago yawolereza Muhammad Mwanga Kivumbi yasabye kooti ey'ebutaba n'agigamba nti engeri kati abatemu gye tutandise enkola eno nnungi ey'okulaba nga abatemu tubawozesa mu lujjudde lw'abantu ng'ate n'abantu balaba emisango gye baagiddiza Oweekitiibwa omulamuzi olaba otya ne tugenda e Butambala ne tutuuza Mwanga Kivumbi nga mu lujjudde lw'abantu ekyo nno tunaalinda essaawa yonna tuloba banaakimuwa nti oba Mwanga Kivumbi agambibwa okutemula abantu mu maka ge ng'ate yali mu nnyumba ne mukyala we ne famire ye oba kooti enaakimuwa awozesebwe kale we tujja okutambulira awo Haji assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Abatuwuliriza abatulaba abanaatulaba oluvannyuma enjawulo kuba essaawa zaawukana mu Canada birala America abatugoberera mwenna tubeebaziza tubeebaze ekyokubiri nabagamba nti guno mulungi tubeerako sife tusinga amagezi weguli abantu bangi gye bali abamanyi okumanya sometimes bayinza obutaba na budde sometimes tebibakwatako sometimes eggwanga libaluma oluusi bati okwogera ekituufu naye nze ebintu binjogera ng'omuntu binnoma mu ggwanga Uganda kubanga eggwanga Uganda litegeerera ddala okuva nga ndi mwana natandika olitegeera nga ndi mwana muto olwaleero ndiyeetaaga sina ggwanga ddala ate sibadde bweru wakumanya nnyo nti ndi mabega wakumanya nno mbadde ku 0 kilomita kwembadde okuviira ddala myaka gyange gyonna egy'obuto era kwensuubira Mukama Katonda bw'anaaba ananzijulula anzijule kuba nze saagala kuva mu Kampala ekyalo nkirina
era tuziikwayo era kitange gyali era nkyalayo n'ebintu bikolerayo naye okumanya kwange saagala kuva mu Kampala kuba saagala kuntegeera era nakunnimbalimba Haji tova mu Kampala nona abaana era bawagira mwena temujja baana mu Kampala Kampala kintu kikulu nnyo watugamba tukuliza abaana ku street ojja kulaba ebintu abantu ababadde mu byalo biboogera nga MP nolaba noga nti ono MP ddala nti biswaza agenda okubeera minisita nti ye so mutuwa amawulire mwebalina kuwabula kubanga nga sinabagenda wala yesebu nebaza nnyo oba nkitandikireko oba nebaza nnyo abatugoberera waliwo ekibuuzo kye twaleka mu bbanga mu programu esembyeyo nga twogera akayinja ka Uganda akatandikirwako banne neeyanziza neeyanziige abakulu abatuwadde ansi eyo naye nabuuza ekibuuzo kimu ne simanyi kirimu ebibuuzo bibiri ansa gye muwatuwadde 10 ntuufu etandikirwako okubala mileage yeggwanga Uganda from here to Kabale from here to Ludawa etandikiraawo wemwali commendinze Amina Amber House naye ye 0 kilometer Amber House ne post office almost is 0 kilometer enjawulo tewali njawulo naye era nkyalinawo ekibuuzo ekisooka mwebale kitta nkyalinawo ekibuuzo ekyokubiri ekyo baakiyise baakiyise bulungi bantu bagoberera Amina ekibuuzo ekirala kwajjukira nti okutandika okubala mileage kijja luvannyuma eyo si yali capital city y'eggwanga Uganda capital y'eggwanga Buganda yali Mmengo yajja luvannyuma mu myaka gyana naye era ekirala ekibuuzo ekirala kyensaba mutubu ekirala nti akayinja demarcation y'eggwanga lye bayita Uganda surveying number 1 mark stone abagimanyi ne batuyambe bagitukole ki ekyo kyo nakyo bwe tunamaliza ekirala naye ekibuuzo ekirala mu maaso eyo yagenda nga mbuzeebuuzo ebyesimanyi byotamanyi ate wategedde otya nti kiri bakituuse nenoonyereza nenga nti ekituufu weebale so nekyo ekirala abamanyi mutuyambeko naddala basaveya akayinja akabala eggwanga kano kabala mileage katuufu naye waliwo akayinja namba 1 akatandikirwako kubwa ettaka nako mbadde nsaba bakamanyi sijja kubuuzanya abantu bayinza okufuna bakatubuulire Amina nkale abakulu tubaaniriza nnyo katusuubire mwenna mugoberera era n'abayanukudde ekibuuzo ekyo nalabye ansandoza zabadde 2 zabadde 3 naye nga zonna abantu bakulaga nti bagoberera nasanyuse nnyo n'okumanya kuba abantu bangi nnyo abamanyi abagamba baleme commentinga ku mbuzi ate nga twogera nte kakati singa nabuuza akayinja ako natandika kwogera kitooke esoko eyaleeta pamba mu Uganda yali badde ali ku birala yategedde ekibuuzo kitwabuuziza n'alita ne ansa gy'amanyi era abazzemu babadde bamanyi so abantu ebintu babitegeera bulungi kale Haji tutandike ku nsonga ya olupapula lw'ennamu muno mu ngalo zange lwa Weekend Vision lwafulumiziddwa ennaku z'omwezi nga 18 lugwako 19 2026 era 18 wetukoledde programu eno kisinzira woona agirabira 18 ogwokuna 2026 Weekend Vision yakubye ku mugguukiriro nti ababaka bakufuna ensimbi endala babeetaaga ensimbi endala ogenda okujjanjabwa emitala w'amayanja okwongera ku 10 no omwaka oguwedde bayisa budget nzike yali yabumbi 10 mu bumeka eya medical assurance kakati bagigasseeko era baagalayo endala zaababaka oba z'Abannayuganda zaababaka ba MP okujjanjabwa okugenda emitala w'amayanja kyekiri ku mugguukiriro front page ekirala ndoza landlords review Okello's lifestyle balandlord babiri bawadde obujulizi ow'ebbunga saako n'ow'ekyanja ku bya Christopher Okello Nyum ojja kusangamu abawabuzi ba president bafuna ensimbi mmeka Abeka Ezra Suluma yasinga ali mu bukadde 10 Uganda to be third fastest growing economy in Africa naye ekikulu ekiri emboozi gye twetaaga oba gye tujja okubeera nga tutunuulirako ey'ekyankwanzi
what transpired in Kyankwanzi kiki ekyabaddewo. Ndowooza tujja nakugendako tutunire ku ekyababaka abeetaaga omusimbi omulala okugenda mu maaso okubeera nga mwana tubajjanjabwa emitala w'amayanja amalwaliro eyo gye bakiikira mu bitundu byammwe tebabyetaaga era mwebale kulonda. Tubeebaza naye tutandike Haji ku nsonga ya Christopher Okello Onyum. Bannayuganda beemulugunya bakambwe era bwe nabadde gaba nga bakambwe nnyo baga nti ssebo omulamuzi ne tubeera wano ne batuwa n'obudde tugenda kudda mu dakiika nga 3 ne tutwala essaawa nnamba mb'omutemu teyeewulira bulungi mbusimanyi tukomaawo tweyongereyo. Haji byatandika ddi bino okukwata abatemu bwe muti ng'ate ab'ebyobufuzi bo mubakwata mu ngeri ndala. Kino kyongedde okwoleka nti Haji abatemu baagala nnyo mubabiibiyita nnyo okusinga abo ate abalina eddembe okuwagira abo batalina ndowooza yeemu nammwe. Okyogerako ki kino Haji? Ekigambo kyokera ekisookera ddala siri mumativu ku lipoota y'omusawo. Omusawo alo babadde babiri yakebera anti babadde babiri Haji waliwo n'owa poliisi abakobera Okello badde nsaba bafune ku another expert bakebera Okello. Nze on my side Okello simulamu ku side yange ndaba Okello oyo nga simuki bubonero ki bw'olabirako Haji nti simulamu osinziira ku waliwo ebintu omuntu by'oyiza okwogera yattako dda sigusoose yatta ku mutoowe okitegeera. Enzija gye yavaamu mu America okudda e Uganda nayo yeewuunyisa bazadde be kuba yavaayo buvi okugenda nagamba ngenzeeko mu kyalo njagala kulima omuntu avudde mu America ng'abadde yali akola kinga Nansi si bwe kyali omulimu gwa Nansi mu America ne Bungereza mulimu gwa maanyi nnyo gusinga dokita akulira Mulago bwe guli era gye gimu egisinga okusasula. Mulimu abafuna ennusu $5 buli ssaawa okusinziira wabakoze eki. Kakati omuntu bw'aba n'obwongo obusobola okuva ku ogwo omulimu akomye nti nzizeeyo kulima nakyo waliwo ekibuuzo kinene nnyo kubanga ssente ezo zenfuna eri zinsobozesa bulungi okukola faamu yange wano. Kiteri muntu agenda America ng'akola mulimu ogwo n'osoma n'otwala n'obudde kubanga tiyava wano nga Nansi yasoma busomi. Ekyokubiri yali driver era nagwo omulimu gw'amaanyi. Driver ng'ovuga emmotoka ennene ng'ova mu state endala ogenda mu state endala obwo nabwo bugagga. Nze najjaawo nno wempakanyiza abagamba nti Christopher omutwe tegukola driving license ya America. Ateekwa okubayinza okuba omuntu obakuwa ng'oli mulamu ne gukyuka. Yagenda okugenda mu America nga mutowe yamutta. Exactly. Kati obulwadde bukula. Obulwadde bukola ki? Obulwadde bukula buyinza okukula nga tokola ki? So ebintu byakola n'okutuuka okusaba nga teyeefiirayo kyekisookera ddala. Musibe kale alabika ngo mweralikivu ne byayogera aseka n'okusekanga. Kakati omuntu afaanana bw'ati nsigala neewuunya n'ekyo kati kiveeko. Haji kyogamba waliwo pressure ya gavumenti okwagala alipoota nti baagize nga pressure ebasukiddeko baleme kugamba nti omuntu ono yali muguwaddalu yandiba pressure erabanga kyefunamu nti gavumenti efaayo nnyo eriki abantu abafiiriddwa abana kubanga abaana abattibwa baali bato. Olina okulinga emitima gy'abannansi n'abazadde baabwe nti era kale bamukoze ekyo kusinga omuntu aleeruzira ekooti nga bwe zitambula. Kati bwe yali badde agenze eruzira ennaku 365 yali badde tannadda gwe mwaka irimandi. Kakati bano abantu balina ebigambo bingi baali badde babukola ki beebuuza ka bamutryinge bamukuba amasasi ensi ekole ki ekendeere naye interest eyo gimufuna mugifuneko ne ku balala. Okufuna college ey'okunoonya obwenkanya eri abo abafiiriddwa abantu baabwe mugikoleko ne kuba muwanga kivumbi. Soke tulindeko okujja kwawo ekyomutwe soke tukyekizamininge. Era bye bimu ebibuuzo bannamateeka bye baabadde babuuza nti omutemu omuguwa eddalu oba omuntu obwongo obutakola bulungi n'agenda mu maaso ng'endagaano asogisoma n'agitegeera asobola okunoonya ennyumba n'akola atya byonna ng'abitegeera bulungi. Obulalu bwawukana. Abantu abasinga obungi we are mad people but twawukanya bwawukanya bulalu. Daily Monitor yafulumya Savendos emyaka nga 3-4-5 emabega aga nti buli omulalu level ye yawukana. Omuntu asobola okubeera nga mulalu nga tasobola kweyambula asoma akola n'odiringa naye okumala emyaka 5 n'okitegeera luvannyuma nti omusajja ono bwe kyangatandika okukola naye mulalu. Naye ng'ebintu byonna abikola ki
ng'abikola bulungi naye mulimu bw'ojja n'oga nti naye kano twali tuwano alina engeri gye yeekyangamu noga tulina lwe twali wano naye alina akantu ke yakola ki n'ozzaayo n'okalaba nti akantu ako tekaali kati kakati levels y'obulalu zaawukana mulimu akazoole mulimu obulalu obujja obuzzi tubayita akazoole n'amaguka ne kamukwatira awo ne katya mubadde ne musanga omusajja aba musibye emigwa mugenda okujja nga yali mu kugabula abantu noga nti owa musajja kumuyita omulalu ng'ali mu kugabula abantu ng'akujjukira bulungi Muhammad oli otya kati obulalu nga buli kimu akijjukira obufaanana bwe butyo twalina okero yalinga mu paaka awo emyaka gye7 nga talina kyakola bantu nga wali awo mu paaka n'amalawo emyaka mingi so obulalu bukola ki eriyo abalalu abagwe bulalu ne babasiba n'emigwa ne babatwala n'ebitala ne babakuba n'empiso kakati ekyo nze kyendowooza mu Luganda kye tuyita ttembo okuyita ttembo kati ekintu ekyo kifaanagana mu okuddamu okukitunulamu okutunulira omusajja ebikolwa bye tebikakasa nti mulamu naye nga abasajja ababiri abasawo abakebedde omutwe gwa Christopher Okello Nyumbo nange obumanyirivu bwe balina bwa kikugu buli waggulu badokita bonna abali mu ggwanga Uganda tewali dokita ayingira mu Ngereza ne bamuwa mulimu abaliyo ati bonna bamala kusoma baddala ku bwannansi bannansi be basomesa ekyo tekyanda mayininga ekyo kyekituufu obukugu abasawo baffe bwe balina abasawo baffe bagenda e Bulaaya batono ayinza okugenda naga nti bamuwadde omulimu agukola yadde Japan bamala kuddayo kukola ki kuddayo kusoma ekyo nkirako experience nayo mwannyinaze nansi yasomera oba emyaka emeka nansi just niyo okutwala n'omukyalo omu kati mukyoli abadde awo muyenga yaddamu n'asoma iwoza dokita n'akoma akolereko wano ebintu byagana yaddeyo e Bungereza naye nga yagenda qualified doctor has a degree n'addayo buto oba emyaka 3 ng'ate osasula $7,000 yes osasula $7,000 mu America okusoma okubeera ki ng'ovudde makerere ki n'ebbaluwa agate oli dokita kakati ebya dokita ebyo bibeerawo ombuuza ekibuuzo kigenda nakuwanvuyako abantu bajja kulowooza ndi amwandamind system ya wano I'm not undermining system ya wano nina mwannyinaze muwala wange yagenda wano badokita babiri ng'omwana atafiringa bulungi mulenzi wafuka alumizibwa katonotono bwe bati awo n'agenda ewa dokita n'amugamba wakyerwa dda omwana yeetaaga kulongoosa n'amusaba mukadde 16 are you ready yagenda eyo saidi ze Nansana gye bamusindika nga ye mutalamu asinga okumanyibwa wano mukola ki kakati bwajja ne yeegiramu ne bamugamba lindamu sooka olindemu katono ne bamulifaalinga e Kenya n'asitula omwana ye n'amutwala e Kenya n'atuuka ne bagamba nti kumutayira nti ono nti kumutongooza nti for what ABCD no take that medicine n'agenda ew'omulala yamugamba kyekimu omwana mulamu kakati ebyo ebintu byoyogerako ffe tuzze tubiraba badokita abatuufu nabo weebali bakiryabwire babaddewo nga badokita the qualified doctors bajjanja badewa ne Bulaaya badde South Africa so ekyo sijja kiremerako nnyo nti bamukebedde nnyo kikonda wala abantu abakebera results ezifuuka ndala abantu babadde wano bayitirivu nnyo ezo boogerako ezo results ezitomeregana ono dwali ayogera nona ayogera kina biyitirivu genda okoleko test go one day okimanyi nange sikebera test mulundi gumu dwali kaza genda ojja kikebera tezinza kuvaayo bbiri nga zifaanagana nze nali China nensanga ba administration kuleerwe ninga akamba testing nemba testing oli yankwata mu mukono teyandekako na kyumba nanyinyonyola nengenda kuwa okubiri namponya obulwadde kakati badokita gye bali nga teyeetagisa nagola biki ekyo nno kikulu nnyo eyo debate ejja kuba ya lunaku lulala okulongoosa health care system eyoyo ey'eggwanga webalenye ebyo bisatu ekyo kikulu kakati tuddeyo kuoli omwana gavumenti lwaki emutiitiibya omutemu nga mumutiitiibya mumuwalweza olinaanywa wayagalidde aswanoga nti aba ne mulindemu kooti ejjo yayimiridde namunko nga yeetaaga peeni kiki exactly kakati tunulira bwe kiba bwe kityo oyizagambe Lukwago yasabye eyo system bagizeewo kati wiiki yemu yakisabye bazeewo system eyo nti yazza omusanga agenda awolezebwe yakola ki kooti y'abantu nedda mu kusala emisango gy'amataka tebakusaliranga mu High Court Kampala ekkooti eddayo ku ttaka neebuuza bannakyalo be balina obujulizi obukola ki obusembayo so si bano balooya
atamayina kyalo wali musangu ye najja wano okupresentinga omusango n'oguyibiriramu nga bamaze okweteesa obweteesa kakati kino bwe kiba kyazze kipya good kirungi nnyo muzeeyo abantu bonna bazibazza emisango gyabwe so ekiri eggaba Hajji okiwagira kooti engeri gyetuddemu etuulewo terina buzibu kuba weyaddiza omusango era ne mu mateeka omuntu gyaddiza omusango gyebakuwoleza mu lujjudde lw'abantu naye ng'ekyo kyo tukifunamu kwagala kulinga ki ate ekyo ekintu kyova era ngenda kukyewuunya nnyo Amini yatta abantu mu 7 yabatuuza bw'ati kooti neetula neyebatta ngenda kukyewuunya nga neeno kyekoze kubanga ekyo twakivumirira naye ne beyatta teyabattira bwereere babattira kusaaya kwino bayali Ssemakula ne wali ne Kibirige yasulanga wali ewaffe naakulabye nga babbi naye baakivumirira nnyo okuba abantu mu lujjudde. So Hajji ekigenda mu maaso eggaba kooti okutuula mu lujjudde lw'abantu abantu bonna babeerewo nga si mu bisenge eno gye babadde nti high court wa okulinga mind z'abantu zizza wansi kubanga abantu batandise okujja kooti musajja jagende kubanga soko tunulira ensi omusango yagweganye siba kiri kasita yegaana omusango ino okutambula kituufu nga bagwina okukola ki neyatta era yakwatirwawo poliisi yemujjawo sigamba nti banoonya munoonyi nti yadduka omutembe bamunoonyeza takoze yatta naye amateeka bagakola ki alina okufuna abamuwolereza n'abamuwolereza babawolereza omusango bamanyi nti yakola ki naye bayimiridde emabega w'akaguli bawolereza omuntu ekyo lyetteeka balikola ki naye lireme kukoma ku oyo yekka tulina abantu baffe abaafa 7 bali 7 8 ewa Muwanga Kivumbi nabo bantu ekituufu nnyo Muwanga Kivumbi aleetebwe egindi avunaanibwa okutta abantu bali kubanga omusango ogumunaanyisa kutta abantu baliwa Kivumbi agambe nze sibattanga bamugambe wabatta n'emmundu yabatta yeeno oba agambe sibatta tubuuze eggwanga ani yatta abantu bali nabo bajje obwenkanya bubeere mu nsi tetunulira bwenkanya bwokka nti tujja kusanyusa bano bokka ffe abazadde ate tuleke ne bali abantu bazaalibwa era baliko abaabwe ate baleka obuvunanyizibwa obusinga obungi ffe bano abaana abaffe bafudde bato obuvunanyizibwa busigaza mu mitima gyaffe naye ate bali balina abantu abaali be baali baliisa abatagenda kudda mu ssomero abaana abakyala abatagenda kuddayo kubeera nga bwe baali gye bali abo abantu ng'ogenda okusanga abantu abaafu 8 nga kuliko abantu abadde babugola abantu nga 100 babadde ku migongo gyabwe okwo nabo bagende bafuna obwenkanya bwabwe bonna abali mu kkooti zonna eziriyo mubaleete bafune obwenkanya abo be mwasibira okwambala ebyambalo by'amagye nabafune obwenkanya kubanga guyinza okubanga omusango okwefaananya ng'omusango akusoma myaka 5 oba 3 naye bali mu myaka 5 3 4 5 lwaki okubeera ku paledi egambibwa okuba ey'amagye ebyo byebintu ebijja tuvunaanibwa enkya bajja kukomyawo ebyo ebintu okitegeera emisango gino gy'otunulira olwaleero nga bwolebe gya Nanduutu naga yeejeeredde ffe abaasigaddeyo tulina emisango gye bujja bajja kuzza nakugamba si gavumenti ejja okuzza emisango omusajja ajja kuva wano Bungereza nga looya agambe twagala kumanya kooti eddemu yasinziira ku kyokusiba Nanduutu nammwe mujje Hajji mwereetedde ekintu nekigenda mu maaso ne kibafungula nti simanyi gye mwatandikira kyatandika ddi okutiitiibya omutemu ate omuntu atalina musango ne mumuteekako amaanyi amayitirivu ennyo ku mulembe gwammwe guno ku gavumenti yammwe muzeeyi kyatandika ddi kino kakati ebyobufuzi mu Africa bimala okukyuka tufuna interest ono omuntu asinga okuba omukyamu mu misango gyonna ye muntu agezaako okutujja mu bukulembeze oyo omusango gwe guba munene nnyo okusinga gira emisango gyonna oli teyeetaaga kunywa na mazzi omutemu muwa amazzi Besigye ali mu bbanga ki yasaba agenda afuna obujjanjabi obw'enjawulo Batsegenya bafiiridde mu makomera nga baganya okufuna ki obwenkanya naye ng'omusango guba bavunaana nti baagula ab'ebijambiya ne batematema abantu be baagula tetwabalaba nti baagula gundi ateme kuba bali batugamba nti ono olumize Segirinya nti yampa ssente yazimpeera wano nejjambiya twagijja wano nengenda ntematema abantu baafwa nga tebafunye bujjanjabi ebyo byonna byonna tebisanyusa nsi ate ensi erina ekizibu kiri eki
ensi esirika naye teyerabira ekizibu kyensinga okutya tesonyiwa ate teyerabira naye yeeyisaako noyita ku bantu bonna onalebo naye nga ekyalo tekiwona ekimu ayagala kubuuza ng'erina kyeyasirikira omunajja nga mutamiivu nga waddeyo kibadde akubuuza ekibuuzo mu lumbe noga bano abasajja bakyalina endowooza eno ng'obukaawu bungi kibuuzo ekyo nga kinene nnyo kakati mbadde nsaba gavumenti obwenkanya bwegezaako okulaga fe abazadde egezeeko okulaga n'abazadde bali abalala abalina abantu baabwe emabega eyo egezeeko okunoonya nti gundi ono yabula atya John Bosco Kibalama exactly nawula gundi anaani semujwa agamba waliwo mugumya bamukwata taddanga mukwata Sam Mugumya exactly siyo yali Zaire yes gavumenti eno yemanye nti omusajja ono nti yalina omusango yakwatibwa ali mu kkomera gingi era afunanibwa omusango gundi era ne kkooti egula yeeno era tusuubira omusango guwulirwa kubanga kati ensi abalooya bonna ebyo bye muteese eyo mu makooti eno babiddamu ne babikubamu ebituli ne bagawa olaba omulamuzi kyayogedde si kituufu wano akikoze mu interest ya gavumenti oba wano akikoze akirinako ki nga bwolaba kati balumiriza abalamuzi bonna abali mu musango wa Besigye babalabanga abalina ebigendererwa against Besigye either kituufu basiki naye time gyeri oli looya togenda bagerako ga tetwagala looya akuyimirayo gwe tugenda kukubuza ebibuuzo one by one jayo kyagisiiti kiwasinzirako olunaku gundi watuula mu musango wasabibwa kino wakisoma nti bakikusaba nti tubuulire kyakiddako odde mu kudda mu misango n'okusibwa mu myaka egy'ekigadde so nze madde njagala gavumenti nga bwekkiriza nti okulaba nti ereeta obwenkanya eggaba eddemu ereeta obwenkanya mu ggwanga lyonna tugende ku kusaba kw'omuloodi Ssaalongo Erias Lukwago yabadde butambula n'agamba kkooti nti bannange tusaba n'ogwamuwanga Kivumbi gutambule ng'ogweggaba okusaba kwe kunaamuweebwa okusaba kwe kuyinza okutamuweebwa kuba ne Erias Lukwago ayinza okuba nga ekiyasabye akimanyi tekijja muweebwa naye ayagala tuvunza manyi mulimu omuntu akusaba ekintu ng'anoonya kuweebuula kati Lukwago ayinza okuba tusaba ekintu ekyo ng'ayongera tukuba bituli okimanyi kukuba ebituli kubanga waliwo kino ekiriwo omusango mpya gusala omukadde kyaleeteddeko akulaba ogenda kukola kiyayagala kukireka kuliko Lukwago balina ebibuuzo byonna ebintu bye bagenda batebulinga ne bamanya Lukwago abo they know more than us ndi gundi ayinza okufiira mu kkomera Besigye they know more than us temwanga kimu ayinza okufiira mu ki naye bagenda kukola ekisoboka kyonna buli banapresentinga nga bayimidde mu kkooti okutukubamu ebituli nti twagala gutambule ng'ogweggaba okutukubamu ebituli ebigende tuleeta obuzibu mu future tewali kirala kibaliko eri abagamba nti ekyeggaba mwakitaddewo obanga diversion bintu bingi ebiyita amaaso obwanga bwonna nti kibakolera nnyo okusinga emisango mu kaseera kano ke tulimu omusango teguyinza kujyawo diversion zonna weggulu agumanyi ennyo nti guli awo diversion tejja kuvaawo gye ebintu bingi ebitambula mu maaso mu bukyamu era ensi ebimanyi so diversion ejja kubeerawo entono n'ogwo omusango after 2-3 months kugenda kusalibwa okero bamuteeka eggaba mu kiseera bamukuba amasasi ng'Amini bwe yateeka abantu Emasindi yakubira Emasindi yakubira okusaawa ya Queen n'akubira Embale yes people die battibwa yes ekyo kiggwe tugende kugwa kigambe nti omuntu atta abantu bwatu bwakola ki naye n'anaddako banaamutta bangi nnyo abalirizo batanasalirwa batta emisango bwekito nabo bajjeyo ekibiina ekitaba bannamateeka mu Uganda ekikulemberwa senior council omukulu eyava mu ggwanga Ssemakadde kyavudde ne kigamba nti oluvannyuma lwa pulezidenti okulagira kuba yali order yalagira Ssaabalamuzi ne Principal Judge Jane Francis Abodo bagende mu maaso ekintu kino bakikole ku sipiidi eyayiriyiri ng'ate mu lujjudde lw'abantu ekintu ekikontana ne ssemateeka ega nti amasigo oba amatabi ga gavumenti gonna galina okwetengerera nga tewali interference ya muntu yenna ssekinomu yenna soosi zange ziŋŋamba waliwo bannamateeka abeesomye okutwala bino ebyabadde byonna eggaba mu kkooti etaputa ssemateeka nti oli asobola okugamba nti akooti emusalidde bamukuba amasasi naki kkooti etaputa ssemateeka negamba nti aba ebyo byonna byonna ebyakolebwa
nti tewaliwo bwetengereza olw'ensonga waliwo ekiragiro kya president ekirinyirira directive naye kakati okujjako abannamateeka ebyo byonna byenkuga nti bannamateeka bagenda gezaako okwongera okulaba nti gavumenti yaffe bagikubamu ebituli ekyo kituufu nakugamba nti emikono arms muziyita arms oba amasiga gali asatu executive executive ye president parliamentaries parliament yalibadde eyokubiri kuba yekola amateeka kati gundi judiciary eyokusatu negateeka muki nakugamba nti amasiga abiri tegaliiwo galiwo mu bigambo tegaliwo mu bikolwa so no bannamateeka baleme kuddawo bongera kutunafuya kyebanoonya naye nga directive ya gavumenti eya president yenna nnyini byonna bano bonna balina kukola byetwetaaga tebalina kukola bituufu so semateeka eriwo nga kipapulo yes executive yawamba eje aga amasiga asatu yawamba amasiga ameka asatu ebiseera ebisinga obungi we are moving directive. That's the reason why you see buli wabeerawo ekigambo ekigenda okukwata ku ggwanga we have the caucus. Akabondo kababaka b'enaale. Why do we have the caucus? Kubanga singa beetengerera ababaka baffe nga NRM tubaleke bagende baregisteringe obutuufu wabo tetubawa ndowooza yaffe kubanga endowooza yaffe etteeka nkuwadde 10 njagala kino ate ogera kukikyusa tikisoboka wadde ssente zange kati libanga etteeka so kigambe nti tewali yeetengeredde bajjajezi tebeetengeredde kubanga bajjajezi emyaka 40 abasinga obungi balina ndowooza yaffe ffe tubaweeredde ffe tubawa emirimu nakugamba nga baagala gavumenti ng'eyagala gavumenti etesewo independent judiciary president si alina okulonda abaki wabeerewo akakiiko alayiza balayize nga ye ne wabeerewo akakiiko nga tagoba nagoba asiba alonda sikeekalonda no mu mateeka kiwandiikiddwa bwe kiti Haji nti Judicial Service Commission erina okuweereza amannya eri president n'alondako ne gagenda mu parliament. Actually ye talondako nako agausindika mu parliament. Omukyala wamuwulire ow'Ekakuuto aliwa waliwo MP yali ani akamba yafuna accident n'afu yagamba ki yeebaza president okumulonda okumuwa obwajjaaji okulamula asobole okuweerera abaana. So bino byawandika Dr. Lwaki mwamala obudde okuwandiika bino ekyo kitegedde ekyekubuuziza ow'Ekakuuto omukyala yeebaza president kola ki kumulonda asobole okuweerera ki kakati njagala oyo ng'atudde mu musango gwa president obugendeyo oyitawo ekyo kyenkugamba talonda bantu sitayire eyo kuba oli ali mu lujjudde yeebaza kituufu okwebaza akuwadde omulimu nange president akira ku makya nampa ekintu kiyinza butamwebaza kyabutonde omukyala okwebaza simunenya naye ekikolwa kiri ekigambo kyeyayogera nti president okunnonda kitegeeza okola mu interest zaki za president kyenkugamba ekyo nti abalamuzi tebalina kulondebwa bwe batyo. Haji lwaki mwamalira bannayuganda obudde okukola ssemateeka bintu byonna byonna president n'agamba nti ssemateeka bannanga akoleddwa mulungi nnyo era omuntu anaamusongamu namu yadde olugalo bw'ati ajja kulaba akanvaamu. Lwaki mwamalira abantu bannayuganda tebaamanya nti baweereddwa ssemateeka eteri yaabwe. Ssemateeka yaweebwa teyali ya bannayuganda yaffe nga sisitimu ate nga ya pulezidenti tebangako teba ya bannayuganda okaanya n'ebigambo bye yali Katikkiro Oweekitiibwa Dan Muliika. Nze ekyo nkikkiriza kubanga nti ebitusinga obungi si ffe tubisalawo ng'abantu. Yes titubisalawo kubanga singa tubisalawo abantu balina buli muntu ebitundu birina byebyetaagisa okuba nti birina okukolebwa. Yes. Naye olwaleero batugamba tulina kuyita mu kino ffe tulina ebirowoozo ebiyinza okukuza eggwanga lino nga birala nnyo nga tuvudde ku ssente eziweebwa abantu mu bikutiya nga gavumenti emenyesera kumenyeka kukwata ssente zaayo neeta buleesi nkola y'abantu baddamu ne bagaggawala naye ebyo birowoozo byaffe tebisobola kuwulirwa
kubanga tebigasa nsi tebigasa system ekigaza system n'ekibeezaawo system kyekirina okutambula mu lujjudde. So abantu abalowooza nti gundi yali y'Abannayuganda, it was not before baali balowooza nti ijja kutambula kuba yali n'ebintu birungi nnyo. Ye yatuweebwa mu 1990 gye tulina constitution esimbi, naye eyatuweebwa eyalayizibwa n'ekolebwa system n'esaba emyaka ena egitambuze gye tulina today. No. Okitegedde? Constitution yaffe eringanga mpale. Buli lwogejja ng'otakka kondo. Kale kagigeze ku musipi gw'empale, ng'omusipi ogusiba empale. Lwogera ng'oyongerako mu maaso. Yes. Buli tutuuka nga tutandise okugejja nga tuteeka mu katuli akalala. Kati gye tulidde eyakyenda si yeeriwo. Kaakati Haji mu kukyusa omusipi n'essaawa yonna mugenda kuleeta ebisanja mugenda bizzaawo naye nga ebisanja bikomawo naye nga kya myaka 7. Ekisanja ekyo bw'aba Pulezidenti Museveni agenda okufuga tajja kikkiriza okujja nga alina gwakiteekerateekera, kubanga tewali nnyo nsonga emwongeza kisanja mu maaso, kubanga okwongera okuweebuuka wajjamu ekisanja kimu, wajjamu emyaka 2, ofuze emyaka 40 nga ofiira ku myaka 5 ate oleeta ekyomusanvu. Haji omuntu gw'oyogerako omumanyi bulungi. Pulezidenti Museveni akyalina kyaswalira. Anti kati awo apahandi ekyaliwo. Akyalina ekyaswalira. Apahandi y'emyaka 5 ekyaliwo. Ekyo tikwati kunyonyo kizibu. Tetulina paniki. Ekyo twala kugenda myaka 7. Propose eyinza okujja. Naye nagamba nti propose eyinza okujja nga onani teyagireta kubaka bano babawaka ba parliament. Kubanga naye tali sure nnyo. Sebo ne Nobert Mao yakikakasizza nga Minister wa Justice and Anti kakati bonna banoonya ki? Kati Mao tayinza kukuba ekyo kisanja nga ate bemupiba bakyetaaga ate bagenda omulonda. Wakola mistake ali ku ttaka. Mao tayinza kuba musiru. Wakanya kiri kibagasa kulesi gye bakola ki? Tekigaza President Museveni. Kiri kulesi eno gye bagendako. Fufa dafe n'abamemba abapya abazira abasigaddewo. Katonda n'atuyamba emyaka 7 ne giyita era kaleko. Tufuga emyaka 15 obisanja 2. Okitegera gye emyaka 14. Okitegedde? Ate ng'oli mukalu nnyo. Kakati ensonga lwaki nti Mao yabadde alina kyanguyirako nayo kiripirako mangu nnyo. Nti naye kyakola ki? Naye nga bakimanyi mu maaso kiyinza obutakola ki? Obutayita. Naye wano mu ssaawa eno bano bamemba abapya abakayingira tubawe ekyo ekifaananyi. Kakati Mao bw'akisamba aba agenda. Ekyo nkyakirowooza kikyali awo. Haji nga tumaliza ensonga ey'ebiri eggabo obwenkanya olaba mu akaseera mu maaso we tulaga nti obwenkanya ddala kituufu bunadda munaakwatibwako munaafuna akafansonyi Bannayuganda ne mubaddiza obwenkanya ne budda mu nsi yaabwe. Tekisoboka. Obwavu buli mu ggwanga Uganda tulina buddiza bantu bwenkanya. Obwavu bungi nnyo. Obwenkanya bubeera mu nsi nga jjajjaawo ali ebulemeezi tasuubira kulya ku mubaka wa paalimenti, nga jjajjaawo ali ebulemeezi tasuubira kulya ku kansala, jjajjaawo ali ebulemeezi ng'asuubira okulya kasooli we, asuubira okulya ku bijanjaalo, ensogasoga we yali asobola ogiryako, ettooka alitema n'alitunda, emmwanyi agitunda. Obwo bwe bwenkanya bw'oyinza okuzza mu nsi ng'abantu bonna bali satisfied naye ng'abantu bakyasula enjala. Okitegedde? Kasooli n'omulima n'agula ennusu 3 ate kilo y'akawunga ne kagula ensinnyi 22,200. Ekyo kyongozo kitunuulire. Olina okutunda ekkiro. Ajako kaddamu. Kasooli omutunda siringi 3 kilo. Ye kilo. Akawunga kagula ensinnyi 22,200. Kitegeeza olina okutunda kilo 7. Ofune kilo ki? Emu. Sukaali. Kitange kasooli amulima. Natuukayo nga ali ku nnusu 3. Wow. Naye nga alina ate akawunga okukalya ate alina okutunda kilo 7. Asobole okulya akaki? Obwenkanya kakati obwenkanya obwo bujja kuba buzibu nnyo. Sukaali wa 10 agenda na mutta. Bano abaana abato batandise okubeera ki? Kati okiraba abantu abadde zibeegotika mu Kampala. We need to okureducing abantu abali mu ki? Kubanga Kampala mu buli koona tetulina bwe tukyusizo. Ebintu ebyo birina okugera kyobola nti kati ebibuga byonna urbans birina okubeera reduced naye balaga wa olwaliro bye mukola ebyogoba abantu era nawo tewali bwenkanya balaga wa lwa bwavu bagenda kulaga wa n'obwavu obwo.
so ekyo kyobadde obuuza ekifaanana bwe kityo obwenkanya tebusobola kudda kizibu nnyo ku muntu omwavu obwenkanya toyinza bumu wanga asula njala obwenkanya tebuyinza kubeera ku muntu ng'olubuto lukalu ye ayagala kintu kimu ndidde ki okitegedde kale kati ate obwavu bugenda kweyongerako jjo ekyo tujja kyogerako nga tugenze ku bonoba otuuse ku topiki ya lwaki abantu bagobeddwa kuba obwavu bugenda kweyongera kuyitirivu enkoko abadde agyokya abadde agigula kati ejjudde mu biyumba tevaayo obummonde bugenda kukendeera leeti kubadde bukola ki kubadde butambulira kubanga abaana babadde omwo essaawa zino baba baalidde dde obummonde bonna kati saawa eno chipusi yakabye dda wiikendi tewali yasabyeko naki abadde bali ekyennyanja eggaba tayinza kirumba wegamba ebintu byonna bigenda kukendeera olw'ensonga nti consumption erina okukendeera olw'ensonga nti abo bonna boolaba babadde omugotteko balina embuto ng'etteeka babadde bakola kiki wayogera chain twagitemye nti omuntu abadde agula ebintu bijja wano ku street kukola kutya bonna ba street vendors bonna abakolera ku street tugende ku nsonga y'ekyankwanzi abakulu kyankwanzi yakomekerezeddwa kyankwanzi eryo nno lyali ttendekero erya gavumenti ery'obukulembeze National Leadership Institute si ya NRM ne yaggwanga Uganda ate teyali awokka zonna mu Uganda mwalimu zaali bitundu bya Uganda byalimu era lutulidda ngenda zikubuulirawo gye zaaliyo naye eno yasinga okukola ki etandikibwa omwami wamitanga Kalema era yali w'ekibuga mulembe gwobote oyo Kalema ye yali bba w'omukyala Roda Kalema muwala wa Nsibirwa eyali Katikkiro yazaala ono akola ki Mengo Wagwa Nsibirwa olwaleero ye muwanika kakati ye famire eyo eizo oyo mwana oba muzzukulu oyo Wagwa Nsibirwa ndowooza muzzukulu kati yoyo omusajja atandikawo ki atandikawo eyo institute eyo eya Kyankwanzi eyo yagitandikawo kale abakulu njagala mbasomera olupapula lwa gavumenti olwafulumiziddwa nabagambye dda naku z'omwezi 18-19 omwezi gwa kuna omwaka 2026 what transpired in Kyankwanzi kiki ekyagenze oba biki ebyagenze mu maaso ekyankwanzi Guudi eno yawandiikiddwa Simon Peter Tumwine yabadde ayogerezeganyaamuko n'omubaka omulondo wa Kasanda South Abudu Bisaso. Ngenda kugizza mu Luganda kuba nasoma nsobola ogigira eri mu Luzungu ngenda kugizza mu Luganda direct. Yes. Olw'ebbalaza ennaku z'omwezi nga 6 kakati ono ye MP ayogera nti ennaku z'omwezi nga 6 olw'ebbalaza olw'ennaku z'omwezi nga 6 ffenna twagenda maaso ne tukeberebwa COVID-19 ku kisaawe ky'abawanguzi e Kololo era twagenda maaso ffenna ne tuweebwa olukusa n'okutukakasa accreditation ku lw'olusirika luno. Bwe twali tukyali e Kololo kunoonya obukakafu ababaka ffenna twaweebwa ensawo ezaalimu t-shirt y'ekibiina ky'NRM, manifesto y'ekibiina, amateeka agalambika Parliament, ssemateeka y'eggwanga ati Uganda, ekitabo saako ne pen ekitabo ne pen. Zikaadi ezaali zirina okutukakasa okugenda e Kyankwanzi nazo zaatuweebwa. Olunaku olwaddako olw'okubiri ennaku z'omwezi nga 7 essaawa wakati w'essaawa 4 ku makya ababaka abasinga obungi baali bamaze okutuuka e Kololo ku kisaawe ky'abawanguzi oba ku kisaawe ky'ameefuga eky'e Kololo. Nga zituuka mu ssaawa nga 6 n'ekitundu mwanattu ffenna twasimbula mu luseregende lw'emmotoka zi baasi okuva e Kololo. Twagenda okutuuka ssaawa 12 ez'olweggulo. Bonna ababaka ba Paalamenti abaali balondeddwa bannakibiina ky'NRM baali bataka e Kyankwanzi. Kaakati ayogera ku ennyaniriza reception. Bwe twatuuka e Kyankwanzi yatwayanirizibwa twatuukira mu kantiini ey'ettendekero lino.
era we twagenda mu maaso oluvannyuma lw'okuyita mu kwekenneenyezebwa okukeberwa n'okwekebejjebwa okuviira ddala ku main gate oba ku gate we tutuukira. Era twagenda mu maaso ne baddamu okutuwandiisa ffenna abakozi ab'ettendekero lino, era ne tugenda mu maaso ne tuweebwa uniform eya kiragala ey'ettendekero lino ssaako n'enkofiira. Abaali bagenda mu maaso okubeera nga abatulagirira oba ba instructors ab'ekyankwanzi bagenda mu maaso okutunnyonnyola nti ekyambalo kino ekya green kyekyali kituweereddwa yali uniform eya abantu aba mwoyo gwa ggwanga, patriotic uniforms. Era buli omu yagenda mu maaso n'alagibwa wa wagenda okutuula twagenda maaso buli omu n'alagibwa alondeko ekyambalo ekimutuuka, mwami oba omukyala. Oluvannyuma twagenda mu maaso ne tulagibwa ebisenge we twalina okusula bazite dormitories. Era wano nno bino byagenda mu maaso okufuukira ddala ebifo byaffe eby'olubeerera we tulina okubeera nga tusula ennaku oba ebiro 6 ebbanga lye twamalayo. Bino byenkuvuunulira bya omubaka ow'e Kassanda eyakalonde Bwabudu Bisaso ng'awayamu n'omusasi wa Bukedde owa New Vision Simon Peter Tumwini. Agenda mu maaso annyonnyola nti akageri gye tiri nti ffenna tewaali yali waka oba tetwali waka, ffenna twamanya dormitory kye kitegeeza era nga bwe zirina okufaanana. Wabula kyatujja enviiri ku mutwe mwanattu okusanga ebisulo ebiri ku ttendekero lino ery'ennali oba the National Leadership Institute byali bisingira ddala ebisulo byonna ebiri mu masomero mu ggwanga Uganda. Era ye Bisaso talabangako bisulo biri ebyayoyootebwa, ebitemagana, ebiyonjo okuzaama, nti ye talina ssomero mu ggwanga Uganda gye yali alaba ebisulo ba dormitory ng'ezo. Oluvannyuma ng'ababaka bonna ssaako n'abakulembeze nga bamaze okuweebwa we bagenda okusula, mwanattu twategeezebwa nti twalina okubeera okuŋŋaana ffenna mu holo oba mu kizimbe mwe tulina okubeera nga tufuna ekyeggulo. Mu kaseera kano Ssaabawandiisi oba omuteesiteesi omukulu ow'ekibiina ki National Resistance Movement Richard Todong yagenda mu maaso n'atubuulira era n'atutegeeza ku puroguramu nga bw'enaatambula olunaku olunaddako. Ate omumyuka we nga ye Rose Namayanja wamu ne Kano OK Rukogota akulira ettendekero lino bagenda mu maaso nabo ne batu briefing oba ne batunnyonnyola ku bye tulina okukola n'ebyo ebitalina kukolebwa, nti era baalina okubeera nga babigoberera ebbanga lyonna lye baali balina okubeera ekyankwanzi. Ebisenge ebimu nti byabeerangamu oba byasulangamu abantu 4, naye nze n'abantu abalala ffe twasula mu holo era nali okke nakyo agamba nkiddamu nti some rooms had only 4 people, nti ebisenge ebimu byalimu abantu 4 wabula nze n'abantu abalala nti twasula mu weema, yes nyinza okuyita kale hall mwe baaliira wali, and I was very okay with it, era saayina buzibu nakyo. Ng'ebyo byonna biwedde ng'era tutambudde tugenze ekyankwanzi, mwana twali tetugenze kusanyuka oba kunyumirwa merry making. Era tetwagenda na mifaliso yadde ne kabulangiti olw'ensonga ettendekero lino lyatuwa mwanattu zibulangiti amatiribona saako n'emifaliso.
ng'omuntu omugezigezi as a wise person era mwanattu nagenda mu maaso n'entambula n'ekyangwe kyange omuswaki oba akasenyi eddagala ly'amannyo essuuka n'ebintu ebirala ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Nziramu kikutegeeza nti bino byenkuvuunulira by'omubaka omulonde ow'Amaserengeta g'e Kassanda Abudu Bisaso. Ebinaabiro byali biyitirivu era tewaali nnyiriri zonna ze yalabako ebbanga lye baamalayo, era nti tewaali nnyiriri zonna mu biseera eby'okunaaba. Kaakati ayogera ku kuzuukuka ku ssaawa 10, waking up at 4 am. Ku ssaawa 10 ez'okumakya abamu ze muyita amatumbi mu budde naye ziba za kumakya, abakozi ku ttendekero lino erya Nnali baagendanga mu maaso buli kumakya okufuuwa kye tuyinza okuyita ekkondeere oba kye muyita effirimbi buli kumakya okutuzuukusa. Era twagenda mu maaso oluvannyuma ne tweteekateeka okwetegekera dduyiro w'okumakya, naye kino mukitegeere kankisome mu Luzungu. Then they ordered us to prepare for morning military drills. Nti oluvannyuma lw'okufuuwa wisoziri oba firimbi, oluvannyuma baalagirwa okweteekateeka okgenda okukola dduyiro ow'ekinnamagye. Kaakati nga ziweze essaawa 10:45 ku gadduyiro yali nga wa ddakiika 45, ababaka ffenna ekitebe saako n'abakozi abava ku kitebe ky'NRM Secretariat wamu nga beegasse wamu n'abakozi b'ettendekero lino ery'obukulembeze erya Nnali baagenda maaso ffenna ne tulagirwa okukuŋŋaana ng'era eky'essomero assembly mu luggya oba mu compound oluvannyuma lw'okukola dduyiro w'amagye. Twatandikanga ne sessions oba n'ebiseera ebyokukola aerobic sessions okuwugira ebinywa kugamba kolamu okukajjuza kankiyite bwentyo. Bino byagenda mu maaso era okuddamu okukola dduyiro owa militale okugendera ddala ku main gate saako n'okukomawo we baalinga bakubye assembly. Agamba nti dduyiro ono owa kinnamagye yagenderanga ddala mu maaso kumpi essaawa 2:2. So ku ssaawa awo nga 12 twagenda mu maaso okulagirwa buli kumakya ennaku 6 ze baabeerayo ogenda mu maaso okuddayo mu bisiro byabwe ogate okusenya n'okukola kutya ebirala byonna. Kino kyakolebwanga wakati w'eddakiika 3. Kino kyakolebwanga ddakiika 3 strictly, yes. This was strictly for 30 minutes. No kyalinga kya ddakiika 3. Oluvannyuma etwayolekeranga ku kyenkya okufuna ekyenkya. Nga zikunukkiriza okuwera essaawa 2 twagenda maaso okutandika okusoma saako n'okubaako ebintu bye twolesa bye tulaga bakiyita presentation. Kyagenda maaso okubeera nga kitandika era ebiseera bino byonna byakolebwanga okutuusiza ddala ssaawa 5 ez'okumakya. Naye wakati w'ebyo bye twakolanga era mwalingamu akaseera ak'okwegeyamu n'okukola kutya naye nga ka mirimu kyewandise working breakfast. Kaakati buli lunaku omukulu anyumya engeri gye bagenda maaso okubeera nga bookya omucomo daily bull roasting. Nti oluvannyuma lwa sessions ezo ez'okumakya oba ebiseera ebyaliwo okumakya byonna bye baakolanga twagenda maaso ne tukola ate ebintu ebirala ebyatutwalanga mu malya g'ekyemisana. Bwe twamaliriza ne tugenda maaso okubeera nga bwe twamalirizanga ne tugenda mu malya g'ekyemisana ate ne tukomawo okuddamu okusomesebwa oba lectures oba lessons eza amalya g'ekyemisana oba afternoon. Kati
ate omukulu bull roasting yagikomezaawo. Kale kanjikusome nga bwe yagigize nti oluvannyuma lw'okulya ekyeggulo twagenda maaso okwetaba mu campfire session oba okwota omuliro ekyoto ekyobuwaze, compulsory campfire session. Oluvannyuma lwa buli session eyo oluvannyuma lwa buli okuyigirizibwa okw'olweggulo bagendanga maaso okwota, naye ngeno bwe bwokya emisoto gy'ennyama y'ente saako n'ebyokunywa ebiyitirivu ng'ate era abasomesa ku ttendekero no bagenda maaso okubeera nga bongera maaso tusomesa okuyita mu bintu ebitali gimu presentation. Kaakati ebyoto bino byagenderanga ddala maaso okutuusa ddala ssaawa 5 ez'ekiro. Bino nno akunnyonnyola bye baakolanga okuviira ddala lwe baatuuka ekyankwanzi okutuusa lwe baaviirayo. Agamba nti olusirika luno lwavaamu ebibala. It was a fruitful one. Lwali lwa bibala byatalabanga. Naye bwe twali ekyankwanzi twayiga ebintu bye twali tulinako amagezi amatono ddala. So the retreat was a fruitful one. While at Kyankwanzi we learnt that we had little knowledge about certain things. Nti twalina amagezi matono nnyo ku bintu ebisinga obungi oba ebitali bimu. Twagenda maaso okuweebwa omukisa okwogera ku ebisoomooza ebitundu byaffe bye tukiikirira. We were also given an opportunity to talk about the challenges in our constituencies. Kulembeze w'eggwanga yagenda maaso okwanukula n'okuwa ebyokuddamu n'okutema empenda oba n'okugabana empenda butya bwe bagenda okubeera nga bagonjoolamu ebizibu ebyo abantu bye baali boogedde eby'abantu baabwe be bakiikirira. Okugenda maaso okubittaanyaako n'okulaba nga tubigonjoola, twagenda maaso okugabanyizibwamu mu zones. Gamba nga aba Greater Masaka, Greater Mubende, Central Buganda, Greater Ankole, Rwenzori, Tooro, Bunyoro, West Nile, Lango, Karamoja, Bukedi, Bugisu, Busoga, Nacholi, saako n'endala. Nti bagenda maaso ne babagabanyaamu mu groups oba mu ezo groups nga zaaki nga aga nti to clearly concretize these challenges we were divided nti ogenda maaso okulaba nga ebizibu bino tugenda maaso bigonjoola. Ogamba buli kitundu kireeta ebizibu ebyakyo naye ng'ate bali wamu. Kitegedde. These challenges were divided into original zones okugeza aba Greater Masaka ne babeera mu zooni yaabwe ne babeera wamba namere bandi bonna wano. Aba Greater Mubende ne babeera ne bakola zone group eno mu universities zetwandise discussion groups mu university mwe discussing muleete ebizibu ebiruma abantu bamwe mu gundi eyo mu group eyo nga bagitemamu. Nti Moses Wamala ne kitaawo Karole mugire mututegeeze ebya Central Buganda. Yes. Nti aba Central Buganda, Greater Ankole, abe Rwenzori, aba Tooro, aba Bunyoro, aba West Nile, Lango, Karamoja, Bukedi, Bugisu, Busoga, Acholi n'abalala bonna nga ababaka abalondebwa mu constituencies ziva mu bitundu ebyo beekolamu akakundi. Kaakati bino byagenda mu maaso okusobozesa buli region ogenda mu maaso okunnyonnyola okugenda ebuziba ebizibu ebisoomooza abantu baabwe era ne bagenda mu maaso ne babiteboling oba ne babiwa President Yoweri Kaguta Museveni. Nga bwe nagambye nti like I said President yatwalwa akadde okunnyonnyoka ebizibu bino n'okuwa ebyokuddamu eby'ebizibu bino ate era omubaka ono akunnyonnyola nti byali bikwatwako practical era n'atuwa n'ebyokuddamu ebirabibwako ebiri practical. Omubaka agenda ku empisa z'okulya oba n'enneeyisa mu biseera ebyokulya eating habits. Mu kaseera akamu twayigirizibwa engeri y'okwambala ey'okulya oba n'empisa ez'okulya and n'omukono
gwe twalinanga okukozesa nga tulya. At one point we were taught how to dress, about eating habits. Ebintu bino nno oba abantegera mutegera nadde neewazo bisoba mu Lungereza mu Luzungu kuba biswaza munansonyiwa bwe mwategedde nze taata wange yantegedde dda lwaki saabisobye mu Lungereza bisobye mu Luganda lwasonga biswaza naye mu kaseera akamu twategeezebwa twayigirizibwa engeri gy'okwambalamu empisa oba neeyisa nga tulya na mukono ki gwe tulina okukozesa nga tulya. Ekintu ekirala ekyali ekikulu ennyo twagenda mu maaso okuyigirizibwa engeri gye tulina okweyisaamu mu lujjudde lw'abantu, conduct before the public. Twagenda mu maaso okuyigirizibwa okuyimba oluyimba lw'eggwanga mu lulimi Oluswayiri. Kaakati abaali batusomesa baali bantu nga bali strict nnyo. Twalina okuyimba oluyimba luno ebitundu byonna ng'ate tulina okubikwata nga kyabuwaze. Omukulu agenda ku race ey'obwa sipiika agamba nti race y'obwa sipiika oba okuvuganya ku bwa sipiika anaakubiriza olukiiko lw'eggwanga olukulu agamba nti tekyali ebimu ku ebyo ebyalina okuteesebwako. Bwe wagendanga mu maaso okwogera kwani anaakubiriza olukiiko lw'eggwanga olukulu, ababaka banno bagendanga mu maaso ne bakutegeeza nti abavuganya baali Anita Among ne Thomas Tayebwa, nti era baamutegeeza nti kuno kwali kusalawo okwakolebwa akakiiko akafuzi era akakulu munda mu kibiina ki National Resistance Movement. This was the decision of the Central Executive Committee, the top organ of the party. So, abantu abalala abavuganya, other contenders, nga Minister w'ensonga z'obwenkanya ssaako n'amateeka munda mu ggwanga Uganda Norbert Mao, Minisita omubezi ow'amayumba ye Pacis Namuganza, omubaka omukyalo ow'ekibuga ky'Embaale Lydia Wanyoto, omubaka omukyalo wa district ye Masindi Dr. Florence Asiimwe ne Alinga South MP elect York Arion Odria, bonna baaliyo ekyankwanzi naye okubaganya ebirowoozo, the debate tekwagenda mu maaso kwetooloolera kwabo oba tekwabeetooloolerako. Mu birowoozo by'ababaka ba paalamenti omubaka ono agamba nti olutuula luli olw'akakiiko akafuzi era akasalawo ebyenkomeredde munda mu NRM kaali kamaze okusalawo oba okusala eggoye ku nsonga eya ani anaakubiriza olukiiko lw'eggwanga olukulu ssaako n'ani anaamumyuka. Yes, abakulu byebyo ebyawandiikiddwa. Omukulu oli ani Bisaso. Omukulu ebyawandiikiddwa Simon Peter Tumwine yabadde awayamuuko n'omubaka omulondo w'amaserengeta g'e Kassanda Abdu Bisaso. Ekinkozesezza ekintu ekyo okubisoma mbizze mu lulimi olwaffe wano oluzaalirwanwa, bingi biswaza ebiri muno esaagadde kuyisaawo ate muntegedde naye kakati yes, session za president ezembadde nti session oba ebiseera bya president we yali ekyankwanzi mu budde obw'amalya g'ekyemisana oba yes afternoon kale. Ssentebe w'ekibiina era ye chairman w'ekibiina ki NRM ngera ye president w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yagendanga mu maaso okujja n'atwegattako naye okubaako okusomesa kwatuwa, era yagenda mu maaso okuddamu mu session zino ez'enjawulo okwanukula ebibuuzo okuva eri ababaka abalonde abapya n'abakadde. So ababaka abasinga obungi oba sessions
amalya g'ekyemisana zaali za kubuuza na kwanukula bibuuzo. Twakozesanga ebiseera bino okugenda mu maaso okwogerezaganya ne President era n'okubaganya ebirowoozo ku President byali agenze maaso okubeera nga atusomesa omwali okutuwa endowooza ideology, okutema empenda strategy ne philosophy. Philosophy mu Luganda oba kyekisimanyi naye mukitegedde ndowooza. Omukulembeze w'eggwanga yakakasa era n'agenda maaso okakasa nti buli omu yategeera ensonga ezo ezikwatagana n'endowooza ideology, strategy ne philosophy. Twagenda maaso ebbanga lyonna twali twewuunya President Museveni okwogera kwa ideology, strategy ne philosophy mu kwogera kwe speeches ze. Wabula bwe twali ekyankwanzi twagenda maaso okunnyonnyoka n'okutegeera nti omuntu bw'aba tategeera, bw'aba tamanyi byafaayo oba n'ebyemabega byonna, omuntu oyo tasobola kutegeera bigenda mu maaso oba binajja mu maaso. Nti we have always wondered why President Museveni talks about ideology, strategy and philosophy in his speeches. However, while at Chankwanz we got to understand that if a person doesn't know his past history, he or she can never understand his future. Twagenda maaso okuweebwa ebyokulabirako gamba nga oba twaweebwa ekyokulabirako gamba nga eky'emmotoka egenda maaso okuvuga ng'edda mu maaso, but naye ng'ate endabirwamu yaayo ey'omu maaso oba gite side mirror ng'etunudde mabega. Akugamba ombako nategeeza nti this is because you need to see what is at the back. Kino kya nsonga nnyo nti olw'ensonga nti olina okumanya biki ebiri, olina okulaba biki ebiri emabega. Twategeezebwa ebintu byonna ebigenda mu maaso olwaleero byaliwo era byaliwooko, byali bibaddewooko emabega. Session zino oba obudde bino byagendanga maaso wakati w'essaawa emu n'okutuusa essaawa bbiri oba byatuusiza ddala ssaawa emu oba bbiri. Buli luvannyuma lwa session zonna twagenda maaso kitwaddanga mu bisulo byaffe ate oluvannyuma ne twolekera okulya ekyeggulo. Bino bye byali ekyankwanzi nga binyumizibwa omubaka w'Amaserengeta g'e Kassanda omulonde Abdu Bisaso. Aji tutandike ku article yonna omubaka byanyumya. Bikwoleka ki ekiri ekyankwanzi bye bino ebibeera ekyankwanzi. Ekisookera ddala ekiri ekyankwanzi akugambye tetukyogeddeko okumala ebbanga ddene. Olina okumanya gy'ova, omanye w'oli, omanye ne w'olaga. Mu history tulina kuyigamu ebibi n'ebirungi tuggyemu ebyo ebigasa ensi. Nkulu Bisaso yeebale alina ebintu bingi byayogeddeko awo ye nga ye bye yawulira. Ekisookera ddala katugende ku kya dometry zaayogerako. Ebisulo gye baasula. Ebisulo byayogerako asooka agenda abuuze munywanyi we Kazibwe Dr. Sam agenda amubuuze ku bisulo ebyali e Kassanda waava, nja kwogera waava ye. Agambye talabanga ku bisulo. Agendeko abuuze alabe ku bisulo ebyali ng'emakonzi. Ebiyooyote ebirungi okuzaamu. Kituufu okuba kuba bino bisulwa baminisita n'abapresident n'aba army people. Kituufu nnyo. Naye asooka agende yeebuuze byali bibaddewokko. Kuba tusoma byafaayo. Waava wasinziira e Kassanda. Byaliwo emakonzi nga bya muntu. Oyo we yasomera bwendowooza ne Kazibwe Dokita wa CBS. Dr. Sam Kazibwe. Yasomera Kassanda. Okay. Amubuuzeeko baba teyabirabako. Ayinza okuba maybe ng'odisigi yakola ki? So ebibuuzo byabaddeyo. Bwe tugenda ku kya uniform n'okukola drill ezo n'abagamba nti bagenda nga bakola UPDF ki? Military drills okukola dduyiro w'ekinnamagye. Kaakati mwenna ba MOP abagenda mu parliament y'e 12 mugende musobole okulwana okulaba nga mujja abaana abakola drill
gye mwayogerako ey'amagye eya NUP. Future eyo drill gye mwakoze yegenda okubateeka munda mwenna. Mu future abantu bagenda kusinziira ku ekyo. Bino biri ku record. Ate mwe mubyogera n'uniform mwade mwambadde za UPDF. Nabano mbavunaana kuba nti bali ku drill z'amagye nga bambadde uniform etale ya UPDF. Bali munda. Bali tebambadde UPDF uniform. Exactly. Naye mbavunaana okuba nti bali ku parade eyefaananiza ey'amagye nga bambadde n'ebyambalo ebifaananiza ebyaki bali munda. Mmwe temuli basirikale mwambadde UPDF muli mu training y'amagye. Abantu bajja kubavunaana mu maaso gye bujja nga basinziira ku bubonero mukoze eki bwe mwogeddeko. Ekyo mukulu Bisasu yakyogedde bamuwadde interview okisomye mu mawulire ga gavumenti kigenze ku record. Ekyo nakyo record nkyamu gye tuli. Abaana baffe abadde ekyenkwazi ne bakulu baffe bayinza okuvunaanirwa mu tteeka eryo erivunaana baliwa. Kati bwe bamwagala ekyo ekintu butakibavunaana mu future mugende mulwana okulaba nti bano abasajja abali eno ekintu kye baakola kyali mu mateeka nga nabwe mukikoze mu mateeka. Agamba ekirala nti olukuŋŋaana luno oba olusirika luno lwavaamu ebibala era we bali ekyankwanzi baayiga n'ebintu bye baali batalinaako yadde kutegeera na kumanya. Kusinziira kakati kyeyayiga mu ekyo kyali ki? Byayiga mu ebyo mwe mbaali okubayigiriza okulya table manners bazita table manners. Yes. Kakati ekyo ekintu kikwewunyisa n'okwewunyisa. Omuntu ali ku kilasi y'obwa MP ali ku kilasi y'okubeera president w'eggwanga Uganda kuba bw'omala okubeera MP you can qualify okwesimbawo okubeera president y'eggwanga. Tomanyi ne bwe baliisa bijiiko ku mmeeza. Nakyo ekinyumya nga president bwe yabatutte ekyankwazi n'abayigiriza how to dress, mwambala mutya, fooko gikwata otya, akambo kakwata otya oli emmere, okusala mu nnyama. Okitegeera ebyo byonna babayigire. Mugenda kufuga baani nga temumanyina kubaliisa mmere fooko koki ku mmeeza. Zino nsimbi zaamu wa musolo ze zaateekeddwa. Ebyo ebintu biyigirwa waka. Ffe twabiyiga mu 7 nga tuli waka ku dining table. Abamu bagenze Utali College babayigiriza. Okitegedde abakola mu hotels eyo koose eri eyo. Naye kati okijumya nakyo wakiyigidde ekyankwanzi. Oba tomanyi balya mmere ku table. Ebintu bye tusomera ewaka. N'omukono ogulya. Mujapazi oli otya? Mujapazi gwe MP oli ayo otya? Atamanyi bakola ki? Ne balya. Okitegeera tamanyi ne batuula. Tamanyi lwaki bamuyita katawula akokyabuuza katolese kaaki. Lwaba bamuyita ka apron okesiba mu bulago. He doesn't know anything. Wabula agenda kubeera babaka ba parliament. Abajja 2012. Kakati mulimu ebintu ebituswaza obuki? Ebituswaza obuswaza. Excitement. Nabagamba muleke kujja buli muntu kujja ku mawulire. Mujja kwogera ensobi mpitirivu. Laba byanyumya. Munyumya kya mandaazi kati bino binyumiza abantu mu vision w'eggwanga ennamba. Bantu basoma eby'MP agenza okuyiga bwe bali emmere. Munyumya abantu babadde mwole ku michomo. Nti bane ebikibi mwabadde mugisirikire ekyo jammwe michomo yogera gyaki abantu banyivu. Muonona sente bunaku muttente mbu mulya michomo. Tobannyonnyola ebyo bisigale mu kyama byaffe. Haji olupapula lwonna page lukulaga teri sensi abeera kyankwanzi. Exactly. Kakati lwaki temusirikira byama byaffe ekyankwanzi. Muleete ebitono bisobola okubeerawo. Munenya okugira ebyama byammwe. Yes, ebitali makulu. Ekyo kino tuteeta mu vision nakyo baku interviewing. Eriyo abantu abadde basobola okubeera interviewed baatidde buti abantu batya buti. Toyinza kugenda kugamba Mike Mukula no mu interview nga agenda kwogera nti bali abatya emmere. Emmere agiridde okuva mu nsanvu. Naye ngeri ekyamakulu ekibeerayo. Kubayigiriza kugamba endowooza. Ekibiina gye baba tutokola ki? Tukkiriza tutya? Tulonda tutya? Ate gwe tuwagira. Okitegedde? Kalike nkugambye akabwe mupyo kategedde. Gundi yakoogedde dda akugambye ono wano nti bonna buli gwobadde obuuza kugamba tuliraba speaker babiri already kyekigambo kiri kyenagambye omukiyagambye bonna bagenda mu kiti ekyo bamaze obbakwata kati ono byonna interview yonna gye bamubuuzizza sirabye mu kintu ky'amakulu kiri awo akugambye ekirala zones zones kakati kyetugamba abantu president yababuuzizza ebizibu lwaki ozoninga abantu tukugamba ekyo ekintu buli ggwanga Uganda federal system etambula eri nakyo buli ggwanga lirina ekizibu ekyaliyo. You don't want to talk about federal system and you are zoning the people mu bukundi buli muntu ayogera ebibye
ebintu tebyetaagisa na bano b'MP eggwanga lituule National Planning Authority ejja kutegeera ebizibu by'eggwanga va ku bano b'MP tamanyi na kyaliko okitegedde ye ajja kulowooza ekintu kye ku kyalo kye beetaagisa kyajja okubuulira tajja kubula kiri kintu general mu kyonna kokola assessment nti e Kassanda balina kizibu ki e Kassanda tulinayo golodi National Planning Authority golodi onapo e Kassanda banna Kassanda bamufunamu ki ekyo ekizibu kyaki sente zigenda kufika ne Kassanda tulina kola wuji twalewo essomero Makonzi twagala okuzaawo essomero erya gavumenti twagala okuzaawo eddwaliro nga sente ziva mu golodi ono okitegedde bagenda kwogera byabwe president afuza ati ebisanja 7 ekyo kiri mu mind zaabwe tebali ku mind yekigenda kutaasa abazzukulu baabwe gye bujja kati zone gye mwogerako yali badde egenda nti Masaka balina kinti Masaka twalina emmwanyi twalina ebyuma kumpi buli ka center twagala kuzza byuma byaffe by'emmwanyi tubize Masaka twalina ekyuma ky'ennaanansi kikomeye Masaka ekibuga twalina ki twalina ABCD ebyo ze zones naye nga ziri national authority planning authority not by MPs bemupya obwongo butono nnyo ekyo kikulaga abasajja bagasoma byabagamba bulijjo bemupya ffe namba esinga obungi the qualified kwokya michomo owulire interviews bakola okuva ekyankwanzi you see what are they saying so now eyo sense kyeri mu ekyo bano bebafunye ofuna obukadde 10 n'emmotoka 315 obukadde. Let us talk about obukadde 10 katono nnyo bemupya ati soke tumalize kano haji akazones omukulu akugamba yes kuba ekyo 10 ekijjako mukulu akugamba nti okusobola okugonjoola ebizibu byonna obulungi omukulu myaka 4 ebizibu ababaka baneeno abapya be balina omutegeeza ebizibu balina okutegeeza National Planning Authority okukola ekintu n'ebintu byaba bagamba is catching their brain agenda ye gyatwala mu maaso neetuuka etya mu maaso bano bakozi nakugamba bano bali ku moroke badde etubidde gye basindika NRA buses or whatever eri mad stack these people they must push it okujijjamu bwe batuusa ebagani mulina ebisoto ku ngato temulinnya ebalekaawo enoonya abalala bali kiriini kubanga buli muntu yenna alina ebisoto byentegeeza ye muntu alina mind y'eggwanga ye Ssemujju bw'omala okwogera mind y'eggwanga mu NRA tetukwetaagamu oba olina ebisoto mu baasi yaffe ogera gikola ki bisasu tumwagala nnyo ali kiriini ono abakolera ono ye mubaka oyagera kubuuza tulonda ki Ssemujju tojjamuga tulonda ki byogenda okulonda ayagala kusooka bivunzavunza tetumwetaaga mu baasi these people we need kati bano bonna bakolera ffe bayamba ffe bisaso akutte NRM n'akulaga ekikula ky'ababaka be mulina betulina beebo tugende ku bukadde 10 obukadde 10 omukulu yabadde abasiibula naye nga tetunnajja yagambye nti enguzi ababaka ba paalamenti nti tayagalayo nguzi naye enguzi gy'ayogerako ku paalamenti Anita Among asongeddwamu nnyo olunwe okudibaga okozesa ensimbi y'omuwoomusolo mu ngeri etategeerekeka aliko n'envumbo olwaleero ez'amawanga agatali gamu aga Bulaaya ku ngeri gy'adibagamu ensimbi n'obulyake n'obubbi. Pulezidenti yabadde alumba Anita Among kiki kye yabadde ayogera ku nguzi ekituufu ng'ayogera ku paalamenti? Pulezidenti aba akakinga bwongo bwene waffe ebweru si mu paalamenti. Ekyokwogera ku nguzi mu paalamenti kyaba takitegeeza era tekigenda kukola makulu. Wabula ffe abamuwulira tufuna amawulire amalungi tugaa nti pulezidenti ayogedde nnyo ku ki? Ku nguzi. Obuli bw'enguzi. Nakugamba nti pulezidenti okukola obuli bw'enguzi alina kudda eri bannansi kubasaba tumusonyiwe. Tusonyiwe gavumenti yaffe yonna nga bwe badde etambuza tutandike ekipya. Kubanga nakugamba nti obuli bw'enguzi ng'otandise obunoonya tutookera ku pulezidenti Museveni gwe tutandikirako. Yatuwa obukakafu tyafuna obukadde 3 byalina bijja mu bukadde 3 kakati ekyo kyobuli bw'enguzi tukyogerako mu paalamenti naye ffeeno ebweru tujja tukitwala ne kigaziwa ti pulezidenti yabadde nnyo ku buli bwaki yayise gundi yayita ono omukyala owaawa ow'Erwengo n'amugamba neekweka lwa buli bwanguzi omubaka omulama n'atuuka n'okwekweka pulezidenti naawe pulezidenti n'okimanyi nti omubaka aneekweka lwa buli bwaki bwanguzi ali n'ogamba nti wamusonyiwa toli kooti. Yes. Lwaki osonyiwa oli ng'ate yali asereza obuli bw'enguzi muleke kooti emukole ki emulamule.
n'ogamba nti obuli bw'enguzi ogenze ng'abantu bonna okuva ku vice president up down bonna balina sikando z'amabaati oba togamba nti ogenda kulwanyisa buli bwanguzi wabula ffene ekifaananyi tukifuna ti pulezidenti waffe kuda agenda kukola ki agenda kubeera so ega mu kulwanyisa buli bw'enguzi. Ekyokubiri bw'oba ogenda kulwanyisa buli bw'enguzi MP yafunye obukadde 3 bwa mmotoka ababadde mu parliament bagenda kugula motoka bagenda kweyambisa eyo gye babadde balina obukadde 3 bwa bwereere abapiya bayinza okufuna obukadde 3 bayinza okugula emmotoka bayinza okugula entonotono kakati wali mu Kampala bw'aba afunye obukadde 3 tewali nsonga lwaki ajja kugula motoka ya bukadde 3 Kampala agenda kutambula yebameka abazigula ajja kufuga emmotoka entonotono afuna obukadde 3 ekyokubiri omuntu yennyini wakwata obukadde kakadde kamukamu n'okawa moto n'okawa abasajja n'abakyala bamaama baffe bannyinaffe bakazi baffe n'abaana baffe n'obawa sente ezo zibayambe ne baziteeka ku buturuzi mu Kampala buturuzi bwe buno bustalls bubateeka ennyaanya wazeezeewo esente zaffe ezo bukadde emu ogenda kuzibanja ani kubanga wazimuwera takyaliwo wadulesi wamuwera emiliyoni mutakola ki yavuddewo ogenda zimubanyizaawa y'omubanja akakadde si bwe kiri bwewabadde 10 ayina 3 ayina emiliyoni 4 ayina benefits ayina enguzi omuwadde obukadde 10 otegeeza ki obukadde 10 obwo butegeeza ki obwogerako kihaji obukadde 10 yabasibuza gye balanga enguzi on my side kyekibuzo bawa bwaki bagenda zikozesa bayina 3 ekyo kimu bayina almost like 40 million more than 40 million za musaala bayina ez'obukiiko kubatuula bayina ze bagenda okuyisa mu ddiiru zaabwe ezo na sente bayina padm bayita padm lwabagenza okutambula n'okukola ki ziri awo what for 100 million lwaki ono mmwe miliyoni 10 nga gowa pdm miliyoni emu omugyewo tomugaa nti ezo zikusonyiye ye sente z'ogaba zivaawa ziva ku bajeti ki ekyo nakyo kyebuuzibwa eggwanga lyavu nnyo teryetaaga na kuwulira bukadde 10 ekyo nti oziwadde obuntu wabula point esinga obukulu bannaye mwena abafuna sente za gavumenti muzikozese bulungi time it will come you will pay that money akaseera kajja time it will come forget about President Museveni agenda gamba nazibawa mwogere mwazikozesa mutya yinyi bagenda muga nti nazibawa sente naye boogere bazikozesa batya ogenda kwogera ki kuwajja zibasaba ezo sente za ggwanga sente ziza President Museveni bannaabwe it's a Ugandan people sente bazijja ku musolo pay as you earn abakola mu gavumenti basalako kumpi ebitundu 4 ku buli 10 oba 3 ku buli 10 abalinya boda abalima abagula eddagala buli muntu yenna mu ggwanga asasula ze sente zemukola ki tewaliwo NRM faamu gyerina gyetunda nti nebawa sente terina bizinesi neki nti wesinziira kujja sente zebakola ki sente muzire nga muzimanyi eriyo ansi okubuuza 10 wakiteekawa ekyo mugenda kyogera emmotoka gye wagula ey'ebisatu bakuwa 3 teeka likuwadde emmotoka ya bukadde 315 ogenda ku lisiiti yagigula ate lisiiti egenda kukoma ku ekyo mmotoka gigula lisiiti bagenda ku kyesisi namba ani yagireeta kuba muyinza okulowooza nti oguze 3 otegewo kapulimu akaanamu 5 okayita ak'ebisatu ogenda kubinnyonnyola kati ababaka beetaaga ababaka abaweza abali mu myaka eyo 7 n'okugenda mu maaso beetaaga medical insurance cover era n'olw'ensonga eyo Parliament yafulumizza ensimbi yeetaaga. The Parliamentary Commission has presented a budget of 1.195 trillion for the new financial year mwemuli obuwumbi 1017 eza allowances ez'ababaka obuwumbi 7 bamwe ba parliament abavuddemu abawumula oba abakyasavinga no eno parliament ye 12 ejja abalimu bokka oba ate bana ba x nabo bagenda mu eyo oba tebaliimu eno yagundi serving MP yes nti beetaaga trillion emu oba akatabalika kamu n'obukadde 195 mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja kwezo obuwumbi 1017 za allowance obuwumbi 73
za kutalaga okutambula okugenda e Bulaaya. Essente endala kuliko emisaala gyabwe. Okay. Akaseka 1 trillion statutory salaries omuli obuwumbi 1019, emoluments obuwumbi 579, allowance medical expenses obuwumbi 22, okutambula wano munda mu ggwanga Uganda eweru w'eggwanga obuwumbi 17, gratuity obuwumbi 27, kati wabana ababaka abafuluma. So donations okudonating obudonatings obuwumbi 24 donations. Kakati wabala ebyo nabyo bino biwulira kitulaga bulazi nti emu ku bitongole ebituvunaanyizibwako yavadda ku bannayuganda tebaliiko, kubanga essente ezo zemwogerako ezo buli financial year mukwate sente muziteeke emulago, mukwate sente muziteeke ekiboga, mukwate sente muziteeke ekiryandongo. Sente zijja kugenda ziyamba kubanga MP ekiryandongo gyali ewaayo ow'egindi gyali abantu bagende nga babajjanjabira wano. Ekyokubiri speed mwasalawo ne sente mukola eddwaliro ly'Eruwowa mulyongere mu speed bisobole okukola ki okuyamba abantu bakendezeeko wano, kubanga omuntu kubajjanjabira wano kijja kukendeeza okutambulizaako abalala, kubanga MP gwe batwala alina okugenderako omukyala, alina okugenderako omwana we, simanya ayinza okugenda abantu nga 3-4. Ezo sente ziba nnyingi. Ne bwe munaamalira eddwaliro ly'Eruwowa yadde lero ligenzemu sente mpirivu ezitali ntuufu ndize zirigenzeemu ezibbiddwa zazo nnyingi, naye mulimale tukendeeze empeekera zino zigenda okugenderako, kubanga wano tajja kulinnya nnyonyi, Lubowa tajja kulinnya nnyonyi. Land Cruise ejja muleeta emuteekaawo ajja akulabeko, kitegeeze expense ejja kubeekoze eki evuddeko, okulya kujja kukola ki kujja kukendeerako. Ekyo kiri awo. Mukwate sente zino zimugenda okuteekamu nga mugenda e Bulaaya muziteekeko mu malwaliro ga wano. Yes. Lwaki muli mu byokwejalabya byokka bo beefaako nga bo? Naffe abeesiba ku kibiina ky'NRM tebakyatufanako kati nze zigenda kuntwalawo. Waliwo yakugambye ebirowoozo by'olina, amagezi g'olina amayitirivu, lwaki okyawagira NRM ku bintu bino bwe biti n'ebyabadde ekyankwanzi. Omubaka wuuyo akunnyonnyola bamuwadde interview ya page namba mukomulamba. Onzikiza ekibuuzo ekyo nkiddemu. Essebo. Kakati ekibuuzo ekyo nkiddemu ebintu bibiri alina okumanya eyambuza ekibuuzo. Ambuza ekibuuzo nga kituufu si mukyamukumbuza kibuuzo ekyo. Kubanga jana agamba lwaki oyogera ebyo alina osigala ng'okyakola ki okyali mu bbaasi. Ebirowoozo by'olina. Ebintu bibiri ngenda kumwanukula mu bibuuzo ngenda kumuddamu ebintu bibiri. Olwobeeranga ne taata bw'obeeranga ne muganda wo nga muguwa ddalu mukulembezenga tomukkirizanga kuva mabega. Okulembezenga mwatambule naye buli olaba akyuse mudu omanya nti kati azze kutema osobola okwetaasa. Osobola okwetaasizaawo. Ekyokubiri bw'obeera ng'olina maama wo nga mulalu oba kitaawo nga mulalu lwana nnyo okulaba nti tayita bwereere. Gezaako okulaba nti omuteekako abantu oba olina obusobozi wabeera bamutunuulire, ate buli obanga omutuuseeko mangu nnyo ng'ayagala okukulinga maama wo nga mulwadde omugamba maama enjala ennuma. Ekyakiwulira bw'oba oli mwana we maama nga enjala eruma n'asirika bw'ate enjala ekuluma tonalya ky'ogamba nti sinaba kulya. Omukuulinga eddawuni osobole okubeera naye naye tomwegaana. NRM maama wange yagwa eddalu. Okikkiriza? Yes. Maama wange yakola ki? Yagwa ddalu. Naye nina okimulabirira mpaka lwe ndimuziika nimanya nti maama yakola ki. Nfune maama wange ko wife anatambuza obulamu bwange mu maaso. Maama wange ko wife gwentegeeza ti NRM tulina okutambula nayo mpaka lweneetereera. Nze nina okujjanjaba NRM mpaka lweneetereera kukugibulira bino ebigambo byenkikola ki byenjibuulira. Naye bwe nebaganya okutereera bwerifa ndifuna maama omutali tambuza eggwanga kyentegeeza omukulembeze omulala etambuza eggwanga likola ki. Bayinza obutantegeera bulungi kankiddemu. Maama wange yagwa eddalu ye NRM. Nja kutambula n'ebuddwaliro lyonna lyensobola asobole okutereera. Okumujjanjaba eddalu. Atereere. Asobole okuddamu okungabula nga bwe yalinga akola ki. Naye bw'anaaba alemereddwa nga eddalu liganye bw'anaafa nga nze nkyamujjanjaba nja kufuna maama omuto ye mukulembeze omulala alida mu ggwanga Uganda atambuze eggwanga bwe likola ki ekifaananyi. Naye sijja kusuula maama wange muganda wange kubanga nnoonya maama omulala nedda sijja musuula. NRM maama wange. Abakulu tetujja kusukkawo wano naye ebibanyiiza kambyongerere ddala naye okubatereezaamu allowances z'okugenda
ya travel abroad buli obuwumbi 7 aha ate 17 okutravelinga inland ya munda mu ggwanga kakati abakulu balina budget ndi ku budget ya parliament okwesanyusamu entertainment buwumbi 8 n'obukadde 4 beddings clothing food naye akatunduye ku kintu ekyo nga yadde tumaliriza kankagatteko wamala eggwanga Uganda lirina okumanya nti obuzi bwonna bwonna obuliwo bwaliyo tulina okukkiriza okulekeraawo okulonda bannakyalo yes tulina okukkiriza okulekeraawo okulonda abaavu bali bannakyalo akunyumiza tulina okulekeraawo okulonda abantu abayita abalwanirizi b'eddembe abo abantu bali dangerous nnyo mu Africa bannakyalo abalwanyizi b'eddembe owokusatu abadde tulina munnakyalo omwavu n'omulwanyizi w'eddembe abantu tulina obeegendereza ennyo kubanga bwogenda okutuna bonna banna abadde beeyita abalwanyizi b'eddembe gye bazze bayita bonna tewaliwo likodi nnungi ezimbabwe tubalabye Libya tubalabye West Africa yonna tubalaba tulabye tutandise okulaba ebintu byonna abadde beeyita abalungi ng'ebintu tebitambula nga bwe tubikola ki nga bwe tubyetaaga so ebyo byonna ebizibu tubirwanyise Mukama Katonda atulabe nti abazzukulu baffe abaana baffe bagaggawadde bajja kujja otufuga nga balina essente okitegedde ekyokubiri bakulidde mu kibuga kuba kyembadde gamba obwavu bonnakyalo ate ekyokusatu si balwanirizi ba ddembe kubanga tebavudde mu nsiko bajja kuva wano osanga banatambuza ensi Katonda bwana bakoze eki so kanka bamalireyo nti bataaga okwesanyusamu entertainment buwumbi 8 beddings biki byonna footwear n'ebirala byonna kawumbi kamu obukadde 4 obuwumbi 7 bwa mafuta nga parliament wabaawo abafudde beetaaga okuziika n'okukola kutya benefits z'okufa benefits n'okuziika kawumbi kamu 1.371 billion workshop meeting seminar buwumbi 11 social security NSSF buwumbi 36 treatment oba okujjanjabwa ebunaayira ebweru akakiiko kasabye oba kayisizza obuwumbi 5 mu obukadde 600 okujjanjaba ababaka ba parliament ebweru w'eggwanga. Kakati the required extra funds obuwumbi were presented on Thursday. Yes, buno obuwumbi obutaano bwe nkugambye balina okubeera nga bajjanjabwa emitala w'amayanja. Kakati kankweko ku ensimbi ze bafuna nga maliza mu dakiika emu. Currently wetwogera olwaleero omubaka wa parliament asasulwa obukadde 25 n'okusoba kuba ensimbi zino za nkiso nnyo. Ngezezzaako kola research agenze mwezi gwakubiri okufuna ensimbi entuufu esasulwa ababaka ba parliament kuba ne new vision zeekooti nga si zentuufu. Yes, beekolera omusala zaabwe ate ne besigaliza ebyama byabwe. Kaakati bagamba afuna mmeka? Bo bagamba 25 naye n'ababaka be nabuuzaako atandika okwogera ku nsimbi ogenda owulira azivaako. Tebasobola zoogera naye nga bali more than 40 million. Kaakati ateekeddwa okufuna 2.6 za iPad miliyoni 2.6 za iPad. iPad kyeyo nawe bayetaaga fully furnished office, total medical insurance buli mubaka balina okufuna obukadde mileage ez'amafuta receives mileage facilitation of obukadde 4 buliki naye buli muntu balina okusinza owe Kampala siza okufuna owe Kabale siza alina okufuna yane kati bukadde 4 za mwezi buli mubaka buli mubaka anti kati wano ono babalidde ku wa Kampala okay ate era no owe Kampala afuna okay constituency facilitation wa constituency obukadde 3 mu obukadde 2 binanyiza n'okunyiza mbiveeko binyiza batakuumira mpeera batukuumire amina kuba bw'obeera ng'omuntu yeetaaga iPad ya bukadde 2.6 akuume lwaki gavumenti yo tezibagulira neziba ku bbeeyi entuufu ezo nazo ne corruption zikola ki ezibeera
akuume bassebo tetujja kusukkawo wano. Amina. Tujja kudda n'etteeka erigamba nti baagala etteeka ly'obwetengereze the protection of the sovereignty bill eriruubiriddwamu okulaba nga bannansi bonna babajjako obutuuze nga babafuula emmomboze kasita ogenda emitala w'amayanja oli foreigner tujja kudda tulitemeteme the protection of the sovereignty bill tulabe passport bagenda zibajjako kubanga eri tebatuwa passport batuwa obutuuze ate bwomala obujjako wano kati ogenda otuuka eri obutuuze kitegeeza ki obutuuze gye buli n'obuzaaliranwa kyenjawulo kati nze ndi mutuuze Bungereza naye oba foreigner wano ndi muzaale waawa ne passport kati etteeka erijja oba foreigner ebintu bingi bijja kukolebwa naye bingi tukyalina n'abamenya amayumba. It's too sad for this Africa not you sad for the Africa kubanga byonna ebiri wano ebisinga obungi amawanga mu Africa bitambula kyekimu lwakuba mu kusemazinga wa Africa etteeka lino tetunnaliraba nakoze research liri Russia etteeka lye baleeta kusemazinga wa Africa sinnafuna wendiraba era obuuzanga etteeka livudde mu nsi ki liva Finland n'omanya nti liyinza okugasa omuntu lino lye Russia webale nnyo ate era so kitegeera ekiriyo Vladimir Putin osinikirayo amannyo no. Kale tunaatandikira waakuume. Amina. Uganda y'enkya. Uganda y'enkya.